Naye mwena mwena abaliwo, mbebaza, mwebale nnyo. Salt TV, Salt Media, mwebale nnyo banange. This is my team, my family, Salt Media. Kati ate akali special kapavi nantiso. Banange guys, these people babadde tested by God, tempted by the devil, attacked by the world, but they've been proven to be my friends. So thank you so much. Oba ni yali ampanyeko bwa Sitani agezesezza our friendship. Va ku bya junction, because off air we are friends. Katonda testinze our friendship and you've stood by my side. Oh, we love you. You've Nze ngenda encouraged kukubira akayimba mu me studio. Nga muŋŋamba, "Wa, it's okay." Kale tekiba okay, naye era nga mungomya, but thank you. Nga ne bwe You're welcome. Waliwo wenajja wano one time mu show, Pavi nagamba, "Oyo kasita amaaso gamyuka, oyo kasita akola bw'ati." Omanyirawo. Bwomanyirawo. So thank you so much for being my friends. Thank you so much for loving me. We love you. Stood against the whole world. Isn't so crying? Naye anti kaakati Banna. Makula, naawe otwagala. Tusooke tutuule kuba amavivi Makula atwagala, atwagala bambi. Mukama. Ayagala abaana baffe, atwagala. Makula, pasita ne bw'abaana akugoba, akwogererayo akabega. Obambi. Webale kutwagala. Mwe muli awo mumpaana, naye nsasula mabanja. Mwebale kunjagala. Kama abawe omukisa. You guys, bye. I'm not going to say anything else. We love you.